ku Ugandan Lifestyle. Mwe bale nyo kubanga mtu goberera. Nze waso Emmanuel. Atuli wano Queen Box Lounge. Na kulabye. Ewali Association ya Luganda Comedians Association. Jebalo nchingolo wa lero. Ndine Vice President. Kwani za data sam. Kale sebo. Msansu wa goberera. Kula mbulo unji. Oli mbulo unji. Nyo. Jobu li dena kuzino. Ngozimba chintu. Ngozimba chintu. Okay. Yes, sebo. Mwaka mwapia. Tunebi pia binji. Atenga. This time around. Mwaka mwapia guno tuwa saze wanti. Tileme kubeda ku individual basis. Okay. Tuberenga tuzimba, tuzimba. Chiyamba industry yona. Comedy is very broad. Tusobola kusansansi yona. Okay. Atena abalala. Tupasobola kubwa umu. Magamba waboya gala kutambulo tuka awa amangu. Kenda bomu ne wagala kutambula okutuuka ewala mubeere bangi. Kakati ada Sam, ekibiina kino Luganda Comedy Association. Soko kinyonyola abantu katono kyavuddewa. Local Luganda Comedians Association. Okay. Yeah, it's an ideology ya kulemberwa Sebanga. Senga Sebanga. Na jana kitunyonyola munagamba. Kyamazima nga waliwo challenges mu comedy industry. Nagamba senga tulina engeri gye tusobola okukunganya fenna ne tunoonyeza awamu solution eyawamu. Bagamba nti obukolwa nga bwekunze busobola okugoba empologoma. Tubeera nga tuli wamu ng'ekitole tusobola okubaako kye tutuukako. So najja ne idea eyo nga okusingira ddala ekise kuunitinga. Okunayunitinga n'okunoonya solution ku bizibu bye tufesinga. Ebicomedian nga ebizibu bya facing bya biva waggulu. Fenna bye tufesinga bye bimu. Copyright, unity, enkulaakulana, creativity, abantu abamu bavumaganya industry, bawe mulabu wemusi abalala, bakopa jokes za bannaabwe, creativity eriwo awansi nnyo tebawandiika. Bintu bingi bingi abalala tetumanyi tebamanyi kati olwaleero ffe twagala genda ku ground abasobola ba abantu abali wano bakapere full stop baani abo bonna abaana abakola abantu abamu badde tebabamanyi kakati tembuusa ekibiina kino mukutandikawo kwakyo kyafunyemuko obutakkaanya waliwo ko kyenawuliddeko bamawulana Nrain ttiimu eri endala eriko bakiiko n'abalala tebakkaanya nti Sebanga ayinza okubeera nga emukulembeze wa era babuzaniya mulonzi obukulembeze buve eri Katonda. Okay. Yes, no, naye ekisinga okuba ekikulu mu byonna tonnaba kulaba kimanyi ono tasaanidde bamuwadde ku mukisa lwaki bagamba tasaanidde kitegeera kubanga kati bayinza okugamba teyasoma but qualifications batunuulira ki omuntu okukwalifyinga tete leader kubanga luwo ebintu ebirala byotunuulira n'ogamba nti edda ate kati kati olaba ne mu parliament waliwo be bagamba ate oyo teyasoma paka senior 6 about comedy abaana betukozesa olwaleero abaana local comedians ngaoggyeeko abamu abaafuna omukisa abamu tebasomangako naye ng'ate bamaanyi it's more about a talent than ate ebitabo olwaleero wabeera ng'olaba alina vision ng'olaba kuba kati takirimu yakka era tetuli tuli mu kampani ya Sebanga simu association eyaffe ffenna bacomedian ebitunduma tebiriko mbu ono yasoma kimanyi ono teyasiba nviiri ono awemula nnyo ono tawemula nnyo ebitunduma bye bimu kati mbuuzaamu ekibiina kino still bongedde kipoliticizinga oluvannyuma lw'okuwulirako Sebanga ng'acomplaininga nti lwaki Salvador agenze President 7 yagenze eka neyeeyita president w'abacomedians ekisookera ddala mu byonna waliwo association bagiyita tuka the Uganda Comedians Association. Yes, this is a local Uganda Comedians Association. Okubena, Uganda tuka. Yituka ya ikwala Uganda yonna. Luganda, ila katika nkubuze mukatini. Okubena nga olimu Uganda, chukujako kubanti otolimu na Uganda. Okubamu nyankole chitegeza otolimu na Uganda. Chuliba na Uganda. Katishiri eri, chino suchi minachari ya bufuzi. Buli muntu wa ideology y'enjawulo waliwo aba people power aba NRM aba DP ffe tetulimu byabufuzi kye tutunuulira kati olwaleero ffe ebizibu byaffe biina we bituuka ekino kirimu ku kiso kinoomu olwaleero woogenda kumu ewa president n'omugamba ebizibu by'abacomedians biina byonna mu ttaano ate oba olimbamu kubanga tonnawoganisa anyway simanyi oba abalala yabayise ebisemu lyomu n'amu ebizibu naye waabeera nga teyafu
yisemu nayize bibye naga nze president wabwe bibye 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 wo mpobo yambi nze bayamba ndabange chobo no solo tamuna solo mpyo kunganya awo nabo nabali mubawa kanya kama ulana rendi kuma chanke demwera bilako naga matide tebasola kukiriza kuwera anda sebanga teli ya mulonda mugenda akora mpyo kunganya abasajjo baza kumulaina kankuweke chokula bilako chowali wo chintu kitandika ne kitandika n'abantu bonna kabere kanjogere ku president Museveni abamu kinzo banyizo bo basanisa newe yali ayengere nseko bali banji nyo mu gwanga nendoza bayengera abantu abatasuka kumi yes abatasuka asatu ne by then bali abiri musanvu munsi abantu yes abantu abo abayengera abayagenda naye kukkiriza nti ajja tuwa ate abamu bajja kukiza abamaaso ekigenda waliwo abalwadde abatanisa chembu esinga nno munnange going to both criticizing going on a platform, also for Lagira Co. Ateba Navana Bato, Babu, Comedian, Murunja, Sesano Seca. I don't know you, that's the one. What about you in Balananga? You superstar, why you are China in Balala? Superstar, why you are in your stage? You know, Tamun Yumi Zatan, I'm a comedian. Olo comedian in Gayawa, man, you know, one in Nakurabi, Ramun Nakurabi, or Itamutuari, Nayatunga, Wakoma, Nayaka to Rally, no Muranga, no Katimutuka. Coming. Lwaki ate amala okukunganya bano bafulu stoko baani abo babono baani bemusabu bonna bonna nga bw'obalaba comedians abali wansi Salvador yabadde agenda yagenze ne Tata Sam yagenze naani yandibadde bwabigayo yagadde agenda yagenze ne Jimmy Kalicha yagenze ne Joseph Ledeo muntu asobola okugendayo tewali atayagala ssente eno ne opportunity ne weebeereze ne bagamba muyina obuzibu bonna bonna oba challenges tulina tedi atayagala ssente challenges tulina zezimu era mu bimu ku bintu bye tukoledde ebikolesesa association eno kutuma mpenda ezirimu moral financial support engeri zonna ez'enjawulo tetusobola kugaana kubanga olwaleero nyinza olya ebigambo nti nyinza obbaana akava waneeno ne bagamba naye nammwe muyina obuzibu bulijjo gye muli ekyegeera kati abantu abo kyensonga etukwatizanga ekitole solution tuzinoonyeze wamu kati omuntu yenna ali eyo wansi atandika asubira ku benefiting ki specifically ombeno bako obutandika omwaka nga gwerata sam agenda kola ki agenda benefiting ki kyasubira mu kibiina kino one obumu obumu two recognition olwaleero tugenda tu registering atete tugenda registering Kampala yokka tugenda tambula Uganda yonna mukama nga ye mubeezi senga obusobozi bubaawo nga tetuliiko despise era tetulina gwe tulwanyisa oba comedian wakabi oba munnange gw'ozanyirawa ffe tetwagala bonna bonna tuba registering abali willing abalala vision kuya kino ekintu abaana abo abalo kati nina platform nikola ku social media niwo niwo munnange nga ayina ne waako omulungi kati ngowa baabaana obalaba nti balina we bayinza mulaga naye otuula nabo nogamba ate waliwo engeri endala bulawo peegi kitegeeza w'obeera nga gw'okola social media oba byanya ebyo ebya digital network biki ogenda funa omulimu kuba bajja kukusasula ate nabo bennyini youtube etandika okubasasula nti newabeera abadde tafuna mirimu olwaleero youtube ejja bbamu akasente kasobola omuyimirizaawo n'okushootinga n'obiki n'ebyenjawulo ebintu bingi bye tutunuulidde mulimu okwosako era ensako yakusente ezo obakubalo gyetwewola newola mu manelende emmotoka n'ogiwaayo manelenda yekyagamba n'endagaano tegamba nti neewoze mukozesa emmotoka eyo 90,000 era kyasaba kimu kyokka mukama nyamba senga sente zikola ki zimulema zimulema emmotoka egenda ku 90,000 emmotoka gyotunda ya 3,000,000 ekyegeera naye kati wajja neweewola mu ffe kati for example Christmas sho zasala abantu bonna bonna ne bafiirwa naye tukikkiriza nti nno omuntu ategeera embeera ogamba wa nkuba ejja kati obadde ogamba otya nti mumpengala omu ntegeke kale tegeka omala otuweeza waliwo ebintu ebimu byotasobola kwewala naye bali basaba n'okusaba baŋŋambako n'okusaba basaba
bano sabasenga zimufako na twale motoka ya Uganda sato kumtwalo chenda bakakalele ebintu binji ebirala mirimu okubayamba kubalo abawriters abenja ulo tufunye abantu amuskits bazijja kubanabwe lokuba gogenze Masaka kasaku ndi taliwo kanza keyiye ogegera ebintu ebyo byonna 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 kale bane saba omuntu wafe omusomere cabinet kemwalonze Senga Sebanga, your president to Wafe, Tata Sam, in the Kamako, get a vice president, Speaker Elaila Kalanzi Kachapizo, Lady Anachi to Mama Samu, your step Mitale, Senga Nantume, what is Plini, Tabala Loku Janga Bakiri, one thing, Susan Apollo positions. Yes, I know, yes, I know. Which are you wondering when you're in the Queen Box Lodge? Embera yeyeriwo kala samumboli denga ivice wechibina chino echa loko Luganda comedians chibategese chikulemero mukuru asenga sebanga